ettaka lino okusangiddwa abantu abasukka mu kenda. KCCA yaligula gye buvuddeko ng'ekyali wansi wa KCC. Kyokka abantu beesenza ku ttaka lino ne batandika okuzimbako amayumba okukolerako bizinensi zaabwe ssaako n'okuziikako abantu baabwe. Kuba n'ogula ekintu kye ky'omuwendo nga kiri awo kikalu ate n'olwawo abatuuze baffe tebalina gye babeera. Kati baalaba ekintu nga kikulu ate nga waliwo n'abantu abakola ki? Abaagala okutunda ne babaguza ne babeerawo ne bazimba amayumba bazadde abaana abafumbiddwa baziiseeko. Agamba talina gy'agenda kutwala bantu kubanga bangi nnyo ng'okuggyako KCCA ng'emaze okubaliyirira oba okubakkiriza okuwa obusuulu. Bagenda kutugoba kuba weetuli. Mukiwulira? Weetuli. Twaliwo weetuli twajja. Buli muntu amanyi we yajja ku lutwagula era ne tubaako. Ne KCCA ogamba nti nno okujja baatusanga abamu nga twazimbako dda. Nkiwulira ndowooza so kino kirimu kkooti tetweraliikiridde ka tulinde bulingi gyasse kkooti. Nina nteekateeka ya kkooti kuba twabalinda kati emirundi esatu nga bajja otugamba okupima ebitundu byaffe kwe tuli n'obwannannyini batwegula kubatuwa busuulu naye kati baakalaga emirundi esatu tebajja n'olwaliwo ndaba nga bazze kiro. Ebibira byakivande lwaki bajja essaawa zino nga bala kujja ssaawa za kumakya? Mu kujja ku lunajja ne bakadde bange olw'ensonga banzaalira kuno naye tubaye tuwulira olugamba nti ettaka lya KCC etugirinda okumala akaseera tuzimbyeko amayumba naye leero tubala bazereeti. Simon Peter Kasiyate ategeezezza nti okulula ettaka bateekeddwa okukikola kubanga baaligula nga balina enteekateeka ng'okuyiwako kasasiro oba okuzimbako essomero oba okussaako ekisaawe nga tekibeetagisa kubeera nga balina okwebuuza ku bantu. Nga kkooti esalawo nti n'ettaka lya KCCA neera tugendagenda mu maaso ne pulaani zaffe ez'okussaawo land fill naye of course kijja kusinziira ku decision management yenaakola kubanga nange njagala okitegeere nti bwe baagula ettaka eyo wali waranyo n'ekibuga naye kati bwe twogerera ekibuga nakyo ate kiyingiddewo so tetumanyi kasaawa eno we tuyimidde so akola pulaani nga tetunafuna ownership kuva mu kkooti naye ffe tumanyi nga KCCA n'ettaka lyaffe. Kati mu kiseera kino abatuuze emitima gibeewanyise nga tamanyi kiddako ne basaba gavumenti ebasaasire ebayambe kuba tebalina wa kuddukira. Nze William Buyondo, Kulabu Kende TV 1.